mikwano jaffe tubanyiriza natera ku mukutu gwa fumulungi ogwa mugirwa Jamil ogwo bujulizi ku YouTube channel eranga omukutu gwa fegumanyidwa nga there's still hope bwetu tyo mukwano gwange omukutu gune kigendwa kyago kuzaamu subi kukomyawo ababali bava mu bwakabaka bwa Katonda era tuwagala okwebaza Katonda kulwa muganda waffe Jamil atambudde olugendo luwanvu okubanga akyali mulamu okubanga wano wali era njagala okwanyiriza gwe abadde ali ewala gamba neiba ajje ku mukutu guno abereko kyayiga abereko kyajjayo mu archive ya Katonda gye yatutegekera olwaleero nga tugenda kuwulira direct okuva ku namulondo ya Katonda bino ebigambo byetaaga mukwano gwange obyetaagira ddala kubanga bigenda kuyimusa MMA eddeyo mu bwakabaka bwa Katonda era tukwanyiriza ku mukutu guno natera ogwa There's Still Hope YouTube channel ne ku mikutu emirala otusangako Facebook ne ku WhatsApp nga bwe tugenda obikuwa mu maaso awo mikwano gyange naye tukujjukiza nti programu ya feno etusibwako aba Arch Creations nga bakugu mu kukola ebintu ebyenjawulo nga bakugu mu kukola printing bakola script bakola bintu bingi nnyo era nga tugenda kubanga tukolagana nabo okubanga bategeeza ebintu ebisingawo mukwano gwanga mpuliriza tugenda kubanga tumanya ebisingawo ku bannaffe aba Arch Creations era bebatusaako programu eno mukwano gwange wenjogerera mu studios twegatiddwako abantu ba omuntu owenjawulo gwembadde mulinda mubadde muwuliranga ku audios mubadde muwulira ku radio mubadde muwulira ku mikutu ezenjawulo naye olwaleero tuli ba mukisa nti omwegaseeko ate ku There's Still Hope YouTube channel eno tugenda kuwulira engeri gy'okugisharinga engeri y'okugitusaamu eri mikwano gyo nabo balabe omusajja ono gwenkwanjulira olunaku olwaleero mwana yazaalibwa ng'omuntu yazaalibwa omwami n'omusajja nga bwogenda omukyala n'omwami nga bwogenda okuwulira yazaalibwa mu Africa mu Uganda nga bwogenda okuwulira era ekisinga obukulu ye yaweerezaako mu bwakabaka bwa sitaani ffe tuli ba mukisa twandibanga tetumanyi oba twaweerezaako sitaani naye ono yakolagana naye direct okubanga waliwo emirimo gy'akolera omulabe sigenda kulwawo tuli naye mu studios kamwanyirize atubuzeeko bwana Jamil mugerwa nkwanyiriza balamusiza mwenna abatulaba abali ku YouTube channel yaffe There is Still Hope Facebook wamu ne WhatsApp nga mudreta wagambye amanya mugerwa Jamil nga ndi musanyufu mwenna abatulaba okusinza mawanga ag'enjawulo wamanyi tuli worldwide yes. Yonna gye musinzira okubanga mwewaddeyo kubanga mutufollowinga entandikwa paka gye tunakomekereza yonna nga tuswaza sitaani tumwanika obulimba bwe yankozesa atya emyaka gyali musanvu nga wetugenda okubanga tulaba n'abalala abadde babuulira oba abamu badde balina ku audio nga beebuuza ani ayayogera muntu nayamubagamba nti oba abaweza basitaani balina amayembe babe nagenda oweerezako nebagamba ffe tubadde tumanyi oyina amayembe batugamba sitaani alina amayembe so bamu bagadde okubanga balaba ani oyayogera so tuli basanyufu mwenna gye muwangalira okubanga mutuwuliza ate nga mutulaba wewaawo kale tulaba nawe atuwuliriza mukwano gwange tusiimira ddala nze agange nze Mathias omuluwuka ndi nzaalwa ya Luuka ndi mwana Musoga aye ndi wa mukisa nti ndikolagana n'omusaadda wa Kabaka so tugenda kubanga tukozesa Oluganda awanetagisa tuteekemu Oluzungu olw'abalala abali ewala abatuwulira abali mu mawanga bali mu bitundu ebyenjawulo tuwagala tujja bakolera edition yaabwe ey'aboluzungu yes so tujja kuba tumikisinga mpola naye kyetuwagala kyekiriwa nti tuwagala obujulizi buno bukutuukeko bukusitule bukutwale mu kuddala eddala so kyetugenda okola tugenda kumanya kutandika Jamil yaani kakati tuwagala obuliro omuwuliriza nga tetunnategeera omunaatulaba nga tetunnategeera wayingira otya wajja otya tuwagala tumanye Jamil mugerwa yaani aneyanziza
amanya ngewe bagambye nze mugerwa Jamiru nina neri nyedale nali ntero ko ze seria Trafford era ona ku YouTube kweliri ateru lya di iwali funadi omanyo obuvuka busumbwa nina inga chari kusomero na wagira nye mipira nze naji na ko mujua gya nenji chawa so netu ma Trafford akwa nali mpagira nyuma aniyo emyaka nginaweza asatu mugumu. Okay. Inakuza umezi kumina mkago, ugwe kumi, inaweze miaka satu mugu mwezi obuto, nzali waka yunga ugerere. Okay. Nzali wa mfamile ya basiramu, tulibana mnana, mbukutoro wa mama wange, ate nga tulibana muenda, utata. Nkulide nyo mchalo, eraje nasomera, okutuka kuchibina chali cha msambu, na esa tulabigezo. Esa tulabigezo nenda bamanye HR waliwo tuketse anga chuku ocha ngatola abawa dentandi kwa sokati we namera mwaga malala matono tono ningamba HR kankoleshi lekanchivem yes atata yafanga nine miaka jali esa tukwenao samula babulunji ne mukadde jali bakanya kati baganda bange bonna jebali ne baza mukama ntibonna balamu bazala terinti ya waliwo ekibabula ko chimunti tebanaba kwatula Kristo. Na ate ni nesubi ngabugunde yafe ngomukutugwa fe bogoli. Wachi aliwe subi. Nti tebajja kufanga tebatude Kristo. Amen. So family jemvamu mara ngamba mchalo P7 wegana ngangira ke wa muganda wange walo yali abera sadzechi ezebwe ogerere. Ambere eyo nentule miaka jali nga munana nga sisoma. Ndike ina vayo nga ni P7. Ate miaka mnane joweja guwako. Na ina mkana wangari usia. Nalitero muta wanya nga mkana jakuda yukusomeo na henga. Tamu kabulunje ngeri janziramu. Nyeru aliru liyao mkama na nyamba. Na kubesimu na ngamba. Ayakala kunzizayo wa kusomero. So nada yukusomero. Echaka benje nti. Nagina kula interview nezi nkuba. Kwa nalima njima gina kuteka P7. Okay. Nali. Na ya ati vampaiza P7 nezi nkuba. Nivampaiza P6 nezi nkuba. Nivampaiza P5 nezita. Nyinga jukira mchalo musoma muli bakulu. Ate nengata ko jine miaka munana je natula ngera kitegeza nali musajja mukulu nyo. Yes. Naye nali njagala okusoma. Ate ne yali ampera ya gamba school fees wange. Oba. Ogugogwa kutula mu kirasi atogwa yangi kwa kusasula. So mukama na nyamba ne ntani ko kubanga ngina kusomyo ne challenge era zaliwo kubanga luzungu nali simanyi muwadde naka nenga mchalo nali wa P7 bambi yakati ngate kusomero lili teogera ko Luganda kati chanto ya tamu namba ngandika siru kusomero ngasogera anjaga kubanga nkashinga ku environment kubanga anjigo luzungu na ate mukama mulunyi nti moyo tamu yenyini nali wakuna. Okay. Tamu yadda ko Saddam kubera ko wakubina kubadwo kusatu ngakulemira bukulembezi so nimala P7 kweli somero balita road zikya na San Primary School B10 nentura P7 nengenda ebusia ewa muganda wange. Okay. So B10 na gumunjo ininga senior 1 kusomero balita busia trust na senior secondary school nensoma senior 1 nga sina buzibu kusomero nensoma senior 2 sina buzibu kusomero kati obuzibu bona we tugenda okunyumya ako paka je tulikomekereza kujja mu senior 3 senior 3 senior yokusatu first term manyao nesimba ni manyistani nga nakukuba ekigwa soka kututumula soka kwanika waguru wajawe dala amazima wogwa tusigaza gumba lyo na waliyo ulidekebyo bulokole inalimbi uli atenga balokole bakola nnyo ku rusedi ekisaiba chita madibira nenga fa basala waya za zemizindalo nga sagalira dala chigambo mulokole nze kasota niko kunyimye yo bulokole awo ngangena kuchawa nga mutwa ukana awo te waba nkola gana sokati senior 3 ne simba okuba information clubs and society mbangula Uvichi nze saa zino sikiza nti yali katonda yachipanga yali sitani nisani na yaso kukubile kubo gwenolo oza nti ya wakatonda inga mazima dagwe mkuto ugeno kwanga kukutwala mugeyena kati mpangula senior 3 information ntani kukumila malala kati somero diringe lili mikono jange nza wandika mauli nza wandika wakapolinga nza wandika abachafu
Kati nga buli mwana dukira wanga yagala mukolechi muandikeko nga cha tutumu ateka tokubanga esomero lyo nagwe amawulire go nagwe ogakwata abasomesa abakwana aba na kusomero goga wandika ni mukama yanyema tebankuba migwa de naba wandika ko so kati ntuko lunaku lwali rumu tutandikire mbozi yaffe ekirungi muganda wange yali asasula emmere okay afizi nga asasula bulungi emmere nga asasula naye umanyi Bible yegamba nti okwagala nnyo sente yensibuko yasi okwagala nnyo ebintu yensibuko yoko yekibi yekibi katinze natuke kisera nalindi akawunga kasomero nga information perfect nga tuli akumere yabasomesa nalisike kana akawunga akaba nakalika abako kanjawulo kati kali kantami kuolo nga mpulira nga koye ningamba naye kati kusomero kwaliko omwana nga bamuyita Ali. Ali yali agaba sente n'awerere ninga ali mu senior 6 ninga ina group baganga jatambula nayo kusomero ngira wa kusomero omuntu nzo gama headmaster olwachi abana bunanga bagobirira Ali yali munene nnyo ate yali munene kali kasaja katono tono chichi sente yena sente nyo sente yogera gwe jiveko yali akola mulimo chi ate Ali yali akola yali student wa senior 6 nga ali mu boarding ate chine unza ati Ali yaja mu senior 6 amasomera agasinga tegakiza ba newcomer naye Ali yaja nga newcomer yekaye yali nga newcomer ni bamukiriza ne bamu admitting okubera mu senior 6 kati ninde wa mfune ekirozo nga mane Ali oyo alina sente mulaba agaba nize sagala za wele kangenda mpole ampole nusoru lukumi kumi ngende ngule yo chapati emu nga ngende ngule yo na maziga bitano ntambula musanga mu California. California kyali kifo kusomero abana mwe bali bateranga okutuula bali mu emiti mingi kyali kifo kirungi mulimu bidining bino ebyembaawo bana bafuna wali emmere ne bagenda ne bakola ki ne batuula kati musanga atudde n'omuvubuka bamuyita Deo banyumya mipiira mani yu kati nze siti ekyali kindeese nze ne muyita muze bali mukuba akama ampole yo lukumi saya galade wa tegere kizivu cyange nzize kwehola yes ina muza bali ngama ali jangu najja ni mugama mazima ampola yo nusoru lukumi ya lukudiza ne ekirungi sa mugama kisera bana lisi shua ndufuna d yes kati nga ngamba lukumi tyate wali buzibu ngakwata munsawo yajja yo bandu si bupapula butano bwetano etano gwali kubando nga gwetano etano nga tebupya yali ayita nansawo Ali nze banka inabiraka naye nga talina simanyi bupapula busatu bando zatambula nazo ngoyozo zakola mu banka nga nira babandi kweziri nalinga atabitegeera nesoka nenyenya muno omuntu nga kyenda kino kyenda bakituufu oba wa student munanga ali mu senior 6 bando ze sente zino azijawa ate wa boarding tava kusomero nampa weyampa teyayo inga wabigambo bitono yengu wabikulwa weyampa sente natambula nakola ki nagenda nadayo wali mu mbozi ye kati zengena ku sukulu kantini nina ndi musanyufu ngena ngulako chapati yange emu ngulako na amazi ga bitano nkomyawo balance eriani eri Ali ntuka mga Ali balance wagamba ate wazi ndando nga munakusabye lukume kama anze nazo kuwadde zonna ha nitwa nenga akira iko nali kuongezesa zonango genda zikomya au mubanja oba ambu zonazi mpadde buwita ampoze na kumpola nsonga nga munali kunsagi sa nenzira mune muga sevu senze zo nenga mbo why sije nazo kuwadde nitaka msaja ali sidi asaka musumbo mani ye ali nga msaja ayogerechi na kulaga chali ndali serious nintani ko tambula mpola ngamba unenga ntambula ntunule mabega amuna inzo kuba nsagisa inzo kudamna ngamba ngamba ate zimpe bade ndi kuli bakomya sente zange amazima te yampita iya nange kulu nintani ko kubera chi big spender ngandi doni kulu nange nensasanya kusomero kati nzira ye waka omanyi sitani nga anayingira obulamu bw'okukuba atandika mpola mpola sitani tajja yenna atandika mpola kutakula envunza zaezikulumyako fe envunza zatuma mukyalo envunza weba eyingira tosaana nategeera otegeere ekuze emese weba ekulume erume efuwaawo tosaana nategeera okera ku makya ngo emese zakulidde ebisinziiro naye nga tewategedde kati sitani yantandikiza mpola kati ntuuka ekiseera neerabirayo ki
Nina bila ye gari na ina sport bike jina linko soge na kusomero. Kati njera bila yo iwaka nina kusomero. Kati mbela o elani tani kukuma nga spendinga nina musente. Tutu kore kuru nzire ye waka. Mpuli dobo ozeri ngamba gende wa ali. Ongambe akuweyo transport. Ogende wa deye waka. Okuva kusomero. Okutuke waka nusu ebi. Bitamu. Ebi ya Uganda. Kuwebu. Nafwe tujeno mkanisa mtotani kukuhigo ulimi uruwa mazima kuwa Yesu ge mazima kati nsigenze kumuli imba ata nyongele senda njakola atia ampele bitano ninye boda nzire waka nga kebi diyo kasiri kide iziri muno ze mani katifunye banka kasentina rekari yao musanga mukira asatu de mugamba ali angamone okola chuan bakubye daka dako kudayo wakaba na babasibude chicho okola wano sina transport nemuga ali amazima sina transport namba okakasa nemuga basirina mutima lenga naizo ko bategede nina nini nekaza sirina akwamba zo buvumu ngoli mu kibi nemuga masirina namba yete wali buzibu nakwata munsawe yesati ali mu bando najo bando zebiri ebiri nasola kaka kam nangamba gende waka namusabi ebi Mitana na kuwevi ebili. Bale nzi nadayo nsinza Allah, nti nalimanyi Allah. Mwane Allah akoze kumba Allah ne ampa desende Ali tawali nja. Ate gwe Jamil ye Ali. Aone vikuwa atakana. Riziki. Mudua Allah. Riziki zetu ugera nti Allah ampate riziki. Kajintuge waka. Ndani kukubangi wakanze siti ali ya mmele. Manzindi wa supermarket. Ngirangi na supermarket nienzi janevi ntwe waka nganshopping zo uzandi mufumbo nguliti nguzevi ntwe waka. Na yenga bibibi ya kulia. Nga biyange sente ali nga ali osobola kugenda kusawa munga wakatoka kusomero. Nomusaba sente na kuwe etano. Wewa kubande kusawa nyachutundu. Nogena nomusaba na kuongele etano. Kukulanchi nodayo nomusaba etano na kuongela. Wobodayo na nomusaba ngataku buzi zako ze na kuwa deziruwa yali ali. Gwa tulaba mkwano gwa fomulunji njagala obujuli zuno obwetegereze bulunji ekisera kijja kutuuka nga waliwo byoyiga okuyita mbo okuyita mu musajjo nga waliwo byajjayo njagala wetegereze lwaki yamulemerako namuwa sente lwaki yali addingana okumuwa sente era nno dobozi lyawuliranga nti bwengene banyongere obuvumu okulimba omusajja ono oba omuvubuka ono yabujjawa getuyita amaanyi g'ekibi gena maso kati ekyewuunyisa nali kusomero okwo ali samulako ng'ali emmere kusomero ng'abaana abalala ku sente ze yali alina nti agenza okula fudu ate yaki Kati sendu zali zali. Tuja bitegere vyo. Mumasu. Kwe unya. Echirala. Adi samu la wakonga masoke tegari kukagozi. Garubi ndi. Nemu kira singa ba mukiriza. Ngata pala habana iwa kusangu yamba de gagozi kusamiru. Kwa isa special. Kuja wongo zene barua. Ye duwa yenda masu marwadi. Katolo ye. Ye ba mukiriza. Adi ngata pila mukirasi. Mbukusoma. Nemi buzo vitu kaya wakule mbira. Era yali sokunyonyola ali yani otya mutegeranga sina na mukubulira kati mbera ne ali mu relationship yo mwaka mulamba naye na unalinge wakanenda niko kubanga mfuni ebirote ebyenja uro au wenyine aho twagalawo dota tuli mukubo tusula motoka mro tuzisula tunywa musayi dota tuli munyanja dota injigiriza sani zezenja uro Ndibiru, mbele tani sokuange chuka Iwakati wacha antege Anganze siulira Nange kilasi zenyini Nita niko kubanga sichave la mkilasi Nga kilasi kati zimbuwa Ebiroto bino Biata andika Mbanga chi Banga lia mwaka mlamba Banga lia mwaka mwiki Ebiroto bino kuchuka Mwiki nga ulamu Si So mkwano gwange gwa tulaba alino mwana walio buzizako mwana ebiroto byalota walio mubulideko yali akubulideko alosechi omwana agenda nalota anti nalose gusajja nga sikutegera gwe nokitwala nga kya bulijjo ntya ogomusanyi filimu gye yalabye ekiro dad nalose nga banywesa omwenge naye nga tobitegera so njagala obyetegereze bulungi lwaki buli step gye tugenda kugenda kumanya kyekitufu Kati, obulamu buchuke waka. Umanyize nari mkule mberanga.
Kati mu senior 3 nafunanga third grade. Naberanga mu third grade. Nga urusi ba tugena nokola papers ne informa mu class nga siaga nabera mu class. Nende ka o paper. Ninga nenya ali tukube mbozi. Abasomesa nyatani, abasomesa bonanga twaba kuba spells abasomesa tabatu fa akofene ali. Abasomesa twaba chusa. Ngosoro gena staff room yo nano jiguye byokulanga bya mitwa alaga breakfast. Gwe teacher. Student. Ate byokuli nga abasomesa baunga da. Gutola abana kusomene bakola food ngo musomesa taba nga abasomesa ne bagamba we mwana yatulema. Ozabaika. Kati lumu ngesimu chusa buchusa nganduwa sinya tiri nga ngesimu ewaka nga lero banda bananda waita una kubiri banda banandala nga nina account mu Equity Bank nga sinza bela na ATM nga nange nafuna ganga matumigeno jeyo zino geno nenga student aina sende kwa account yeso kana milioni nga 2.7 sinya tiri kati lumu malebibuzo bya sinya tiri E pepe sembayo kati mundoza ninga neno ali ambereddewo mwaka mulamo manyo muntu akubererawo mitsiti wa sente bandu bazibu abantu bakubererawo mu bigambo nakugumya naye chikwataganya ku sente olabira awa kufa mulampola ninga mbona ambereddewo mucha sente ino musibula ate jukira abade senior 6 agena joining a campus yo nasimanyi obalagawa bana damu mulaba ati ntambula Musanga mwase wetu wakubanga assembly mu Luganda bajita parade wetu abiranga mu parade musanga watudde sembira wali mubuza ganomanyi ali kati mazipipa yange sembayo nizo butadamu kulaba newe bale kunda abirira bale kubera okulwange nantu naye musama nsoke nantu nulira nangamba jango nchalireko ewangi we yangambe cho nasanyuka udusanyuka Wampere data anoitano kusamewe na mucha kati ya kama nina na visawu. Na sanyu kila dala ni ngamba katike ngeze uwe. Aze kati wabu mbumaze. Neye, muntu nula ye, ya tunangaba nyaluanda. Na inga tomubuza nti, naye aligwani kumukwana ukumari. Sa mubuza, yali ya mpunza unzada. Omugago mubuza ibuzo wakwechangako. Njenge anono. Kakati mukumutu nuli alinga munyarwanda. Ningamba ni Rwanda wala. Ndituukayo ntiasimanyi nayo. Mumutima sabyogera. Ye nayogera ngamba asiva Rwanda. Zengano custom. Soko linda ogenda mpola mpola. Wachirowoza ko mumutima gwo. Nabirowoza burowoza. Ye ngamba siva Rwanda. Mba wano custom chiche ntegeza sitana azimira kundoza zo chutana bakuloza yakula bubwongo ya na manya choloza kasana chirowo chintu kyana choloza museyo moyo chi manifestinga yes katona chirowoza ye nachifuna nanga masiva Rwanda mbawa mba custom nanga neto fayo ngina kuwa transport nampa 10 niyengo kuvewa kapaka custom wangami mbatwa ya nusu hebi Boda ya vita anuibia Uganda ya mpa 10 Mituwalo 10 Yosolo muvako Mufuka luko kobe Kakati echiala Nanda girira Wabela Nye mkunso mera mapu awantu wawo Wetu watu wala nga kasasiro Nga wame baja wo kasasiro nebateka wini nyumba Nga nzindaba wo go down Nakati baja wo kasasiro Tuwaba nga wini nyumba Akati Kati au amasoko gali gachusenga nolaba angabu alaba. Kati okugeza kukunyonyolo ya tulaba. Nti ali msenteze yampa zari ngako spells. Spells gemani agechizikiza. Omuntu wazikuku bawe nakuwa nga spells mkujako understanding yoyona. Kati nema nganza kutegiri ato chalibwe. Kati njagala nomulabi wa fumuru nja ategiri. Spero zezo bo manyanti anti kati olikunkuba spells. Atego tegira. Tosa ategira. Spells tosa ategira. Omwe mutukufu wabaku kako tegira nti kati uyajira. Aha. Kati wetu deno mukanisa spells ziringa kati amanyi gomu we mutukufu. Okay. Wegawa gajajuri to tegira.
Eriye bibawo ngaga kuliko bakunyumiza bunyumiza wagambye kino wagambye kino. Mm. Yeah. Kati ali samuwa runaku lwa mukyalira. Yes, akwanyiriza. Eh andagiride ndabye wakati go down nenga kasasero paka nakatubacha ayolawo. Kati teyandagiri teyampa runaku samuwa runaku ali teyaina namba yange. Adinange samu jako namba ye nitwaukanirawo. Kati mbere waka twinga munakuzo mweza abiri ngamakangende ko mukyalo. Mm. Duke afetwa itu damu are January. Yes. Na ringi na mfo mfo. Nga ba akati kangine kwa mchalo wiki singe mubili nkomeo. Kwa tamuwa utawo wangi kangina mchalo. Nga nina suye ndinzele chalo chanka kasa wali ba manyimba denga nkoli la government. O ingira wo? Uwensanga abafumba mchapati abali wawo na gamba. Ezo chapa ezo nazi bawo. O sende ziku. Hey, ali sende zi hapa kila anga kusomiru na zonu na nenga zichari wo. Kati nembira mu kuchalo ne wanga bantu abagambo uyu mwana cha kaade mu government muri muchogo sendezo zonango gogaba bugabi otuka kuchalo ati kuchalo mbira ko kati ngina kuzomweza abiri munana December 2010 nemeka 2013 nali sawa zali 5 ntudawo wansi wo muti nino uli angagwe bale manyi bina bimotoka ebisomba mayinyanga bazimbe kubo ngangino la ngabali ngagwe bayeke bimotoka bya dikowa ngolwo mbuno chi ngandani sokuba nganzitowa nempyanga ngokute ice ngabalinga abankute ne banyika mu ice onyogoga nyinyogo kwa mulundi gumu ali nempuli ye dobozi ngalingamba geno labe ali dobozi avawo mubanga njaka lu mulabi kwa fomulunji amanyi mubanga wali wuli rotia katonda wayogera nawo uli ayogera nete katonda sokogea mind. So no wulira muri omuntu akugamba. Oya hanga oya muri ngedo bese gamba gino labe ali. Ngo muntu anakuba akamugino labe ali. Checha da kuna suka bise zinga ne naba. Mara okuna ne nyamba labe kani banga mola gawa. Nibaga manzinzira yobusi. Yakulagiride. Yandagirira twa ya ukana. Nibaga manzira yobusi ya nibanga mba tuwatu gambie ko tusime ku mimonde manyingo va mchalo. Nibaga ataka zisheneta gasendiza ngikolaje. Nina matengera basaba transport. Ni wani mila kundi mbaga manzingize ni mkwata baga ya ngintika mubitawo wange. Shwi. Ochimayo kufakulu paka na katawamu tebaanda bangako. Hmm? Tebaanda bangako kabamu. Buwasibu la kuluna kwa. Nga kumingabili muna nogu. O genda kolachi wabazado wabagama antio genda kolachi. Nzira yobusi. O kolachi. Ate kolachi mba jemba dembe ila jensomele. Asaba ali saachi mga mungina laba ali. Zina waka manzira yo waka. Elije nalimbera. Kati ntuka, ntuke busia, na kwata baga nenteka kumuliango. Kukete wa brother wange. Kati mchala brother wange yari afuru manangamba, jemiru uragawa. Nemunga makanziji, ata vote wanda wangoku paka na kati nabu. Abe busia. Te wama ya mfanana. Kati, mtani kukufuna direction ye kolachi, endagiri la ngende wani, wa ali. Mpuyo mtu agamba itawano. Ne, nga ninga nino mtu wankule mbede. Kati ntuka wa yanda gira nga sinaba tu kila dara kuchikomera. Ninga kugeti sila wako mtu. Ninga chikomera kati nchilabio cha yakulachi. Cha yakulagiri. Cha yanda gira. Chikuli mtu. Kati mbanti sembe lida. Hali na imi ila mmaso kwe chikomera. Ninga tewali geti ya kude. Ati ya vawa. Sao zunumbitege ya nti hali. Ujatege la hali donjo geza vindu. Kati. Atulabo mulungi totia na ye bintu bino bitisa biringe bi malamu amanyi biringe bi na ye bi bitufu insonga lwachi ndi mubuze bibuze byo njagala nawe wandibanga tokirizanga Yesu Kristo kubera mulokozi obulamu bwo na ye fetulina ekigambe kigamba mu kitabo tulina ekigambe kigamba mu kubikulirwa kuri kwa kubikulirwa 12 atugamba nti twawangula dda ku lw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'ekigambo eky'obujulizi. So obujulizi buno buliwo tunyweza si tutiisa. Obujulizi buno buliwo tuyamba kuyimirira so si tutiisa. So njagala oleme kutya wano wetugenda okusinziira ku sitole eno gwenjimanyi wetugenda wo watiisa. Omwana ono yatuuka atya okuyingira okusanga omuvubuka ono eyali ku mulyango. So omusanga ayimiridde ku gate. Kati ali gwe nasanga ku gate. Si ali ali kusomero. Ono yali mukadde. Yali ali yomu. Bible etugamba.
Yesu aliko agenda okoma okimekanisa bagenda salo musango si Yesu yali kunsi wadebe bamu oni yali kunsi yali wakisa katoli agenda kujagena kujanga judge tayinta ngata salika ko muchi musale ninga yo Yesu kati ne ali yali kusomero wali yali nga inoteka ko face elimba kuba inachi yali echali chimututeyo esikiriza kati ali gwensanga kuchikomere yali true ali yali ali kato wadala okulekanga walinga ebyokusomero nga yefulafula anga yangamba shimu obedda nkulinze era nga nkusubira yingira nenga simukubide tomubuziza ko ali kapo wango bonga wali byakubuza kugami yali mukambwe nagula era ne tuyingira kato tuyingira chikomera mwali mu moto kazinu wangera ziko ni number plate za Uganda mwali muzi swimming pool zinazi palm trees kogwe agenda ku akemu ani ize nagamba kati kentu usaba nanze nokungamba ojiro nkumira ke nyumba ngenze bwero keze kama yingira nangama yingira nipita mudiro nimubuli chimunga o manyama kagawa gaga katituke na mkasenga haka muke nyumba gweto mubuza ntugenda wa ate ya mkule mbede katakali haka senge tekali konga unalami ubine visenge kukali kukilasi na zulaba jagala tugende mpola mpola kulwachi walito mubuza ali titugenda ali yali anchu sadda kati ali yali remote nganze ndi tv wali oh ya yeah. Nze nali tv ye remote ichaya ga anchu sabu chusa wati tobuza kati tuyingira mu kasenga ako kasenge kali mu glasses nga muli mu red candles nga zili zetolola lumu yona nenga zili ku distance ya like 1.5 meters mu candles uno emyufu Sisi zinuzo kula kuduka zili ndala nawe. Ntere waliwa mamakani sagatero ziko zesa kando zezo. Kutukenda gabi ya nja kunyonyola. Kati mulimurumu wakati waliwe chinya. Chinya techari chinene nga chiri nga chinka nange bafu. Nga situ wamu. Ali nangamba tula mchinyi echu. Newo botu devi kere viko. Tula ngokoze cross leg ngevigero soze nga nga agenda kupirao ngoga nga baswabiri nanga wagenda kulya swa pirao ne ntula kati ntula mutego ali ngukotese obanga ungunzise kati malokola nga changamye mutunu nyimusama sonkolechi mutunulire yali ali maso gange gwe mununi gwango kwasoko kulaba ali ngataina gagos ate wena mtu nuli awenti chilinga echiro waliba doko mchirongo inatoche ni bile wala amaso ge gava mubimu myufu nizi ingira amaso gangu obe chibuzo chino chigwa na mukasera kanu na ye njagala omulabi wa fumurunji ategele kuruwachi yali ateka ko gagos inga tezivu wako ba agent ibo nawa ambara gagos why mti amaso gawe gaka ni misa no so galaba Nya ntuba ininga mbwa maso ga gaba gemisa maji galinga gaddole. Kati amaso gaba agent gaba gaka wabata atadde ko glasses za black. Oboge na mutegera. Nyesengalachi nange nalinzi kozesa nyo nganze teziva ku maso. Kati ntula mutunula bimu zinyingira. Bimu weza nyingira weziti. Obulamu ne bucyankayana nenda niko kuulira buli kisoro nga kikabira mweri rumu. Buli muntu omukulu omutobo nanga amaloboozi gali muli wansi ne watandika kubanga washekinga nga wayuguma wansi we wamala okubanga wayuguma ekyaddaane ndabanga ava mu mubiri nga guno omubiri ningako omuntu alinga avaamu naye nga nfaanana naye ngasigaguli wansi ntuddeawo mu kinnya kati mba nvaamu ali angamba jangu tugende ankulembera kale wankulembera ndawanga wansawa awasama wa we watine tuka kati tuka tutukeyo manya abantu ambuza underground ifanane eti kati bomwaka mwagendera ku madala mwagendera ku mulyato wali wo muguwa mwaka mutya bulito mu mulabi wa kati wako zisanga nyingi one ngamba ko lwenyini wo wansu wasama
waya samoyo wati avaye tinga chifish ni chiba mira mwene mukirira ni mukira chukere ni chiba wanda ntambula jati jitwatira nga nyokozesa kati tutuka tutukeyo tusangayo enseri eliensi wali ya myoyo neteri bulamu buli moyo guli eri mufu kichotegeza buli buli nze judgment day nsi ya abafu nsi ya yemyoye jazikirire mu abat abafiride wabweru wa Kristo kyendegeza abafiride mu bibi icyo kifananye nacyo kitunyunyure burungi wategero ti anti bano bafu I mean how do you know nti kati ni mu environment teri kiramu andi kati nchitegera ko natani kokola ayo okay yeye mukusoka na alisi naba kuwanga nkola si antegera sokati nduka nga waliwe entebe ilinga ya kwa kabaka ifananyiriza nga kulikera atuddeko kati nga kulikera omuntu amuli mabeganga tano mbona aba president nga batudde kati ali naga mono gwe mwantu mawuyo mulese aya ali anyanjula yo gwe mwantu mawuyo nkozeche mulese msaja nayo gere dobozi ngo gata speaker 10 naga amba unzeru the rule of this world ndiye mfuzi wese ngasi nga bitegera kati yali amuliranye nagamba yatula damu ebigambo bino sitani yakopa buli mbala ya kanisa ajukozese ebyo byaffe wabala abalukole ate mu balokole bachi bichi aliyo makanisa agamo ebigaza gacha bikozesa gali mu bisa simanyi mu kisa gavude kunono yoba katona sitani yajitwala sitani nakwata ebibala bye byona nabileta mu kanisa biryo mu bitambula ate ebikanisa nabitwala akwatuza katangamba damu ebigambo bino balumi 10 agamo muntu akiza na china mtima gwe ni atula na akamwaka akiza na mtima gwe kuwebwa butukirivu ulimana atula nachi na akamwaka kuwebwa bulokozi kanestani echo yachikuba ya mfotokopi ateno ga oyatula nti aichi ai Yesu kati eliyo mwada moti atunyumize biri byenyine yali eri ngamba baka magamba katika nko sama nyaba mtinze mugera jamiru olwalero ntunze meme yange Jesus adena muita sitani cha chukusibisa taga mumanyira mwali muita mutia mukama wafe oba Lusufa Lusufa linyali yabo akatonda lya guru we yali mugunga wamita Lusufa gezo mite sitani oto basoka ne bakuwane punishment yao ntunze meme yange eri mukama wafuno obe Lusufa antiru internal punishment paka mchibonerezo echorubelera nga yegeyena si lunaku olwo musango na ye olunaku oloku I mean echibonerezo lwekigendo tuwewa paka mchibonerezo echorubelera ememe yojimuguziza omulabi wa fomulunji njagalwa wetegeze ekintu kye kitegeza nestani amanyi nti ekiseera kijja kutuuka omusango jeguli era yasalirwa dda bagenda kubanga bamusaira njagala wetegereza obujulizi ntomala gaola ba tomala ga gatambula butambuzi na kwewunya na yebera mucho bera mune choyiga nti kati ono bwayatula bogera kuluna kululio luo kufa lula kululio luo musango ne Lusufa alumanyi kati malo byogera endagano eri bajita vabo verbal covenant. Manisa nani ndagano bili. Yes. Waje tuita verbal, waje tuita blood covenant. Kati yu stani taji besi ngira kwe rata jagala. Mbo mazo kukirobo kizo kumi yao. Yuta biagala. Kati ngu inokule ndagane yu musai. Nga wechide no mkanisa. Tituwa nyweze walu wa musai. Tituwa lukule buwa. Na chisa na yu musai okuwa hika. Kwe kwanu nulensi. Yes. Yes. Kurista yogira akwate chikompe na gamba. Chine chikompe mwemuli ndagano ya ngempia. Jindagana namu. Aha. Kati sita ni chona chikopa. Na gami chosija kumkulira. Wamaro chikopa. Uinokule ndagano yu musai na ye. Yuki ya sita ni taina musai. Sani mwoyo katino famu kanisa twesimye nti omusajja ali omu yayiwo omusayi gwansa ni forever tetucha ali mundagano za kuiwachi musayi kati yesani ndagano ze zimira ku misayi kati naina tokole ndagane yo musayi jukira kati yetu li munsi ya myoyo omusayi gwe bagala kuli physical kati nino koma wo mu mubiri
kati nkoma mubiri eri getwali nyumba eri ne ali adda kati nzira mubiri gwange tomubuza anti urundese wanukola ki ata ubuza to chalina manyi eyi gami yantu sadda kati ali ngamba leto omukono gwo naleta kandu kalinga kirita kati waleta akalinga kirita nasala ku mukono gwange maka ziri musambu mkaga ii wakua kamera tuja balaga mkutaga fobu yes nanda kamera kuheri bakula wabulunji ajuminga aja kujuminga wanga itugena maso kati wasala maka mkaga na kolektingo msai kwenye kambalage maka zino maka zezino wakubakati atulabu omulungi wa kamera sembezao zigena zizibikira yes lwe miaka jigenze nga chitambula zigenze nga zizibikira naye zezo maka zari mukaga zeya sala kati amalo sala alete chikopo ateka wano wansi alembe ko musayo go gutonya kati omusayo gutonya kasita gwawera gweyayagala automatically wano manyo abala bamitani magic bamwita magic omusayo egwaye kero kutonya kubaya ali awezeze chigero chakola chi chayagala naleto ogugwe yaina omusayi rumweyo waleto ogugwe nayongera muguli ogwali muchikopo ne gujule chikopo we gujule chikopo nakubaka amanya mabibaide nalisi bimanye bigambe bali bogeranga bakuba nabiga oluvanyuma nga mazo joininga system fule wa maloku bakamanyi gona naleta ate kiri ekikopo nga kijjude nasembeza wana wali maka kati wasembeza wana wali maka omusayi gona negunyingira automatically nawe ati nawe atulabo omulungi njagala wetegereza wantu wano omukulu atugambye nti ekintu kyajja mu ngeri ya magic natsala omusayi bwe yakkiriza nti kati gumazo kugwayo ne gustopinga kati wana atugamba agato omusayo gugwe ne kuyingira mu mugono yes automatically na wano ne wale ne wagatta tuwagenda mu dwaliro akola yoki oku siringa wano awa inagano yo musayo yali mazo kubange gwa kati inagano yo musayo we yagwa na ino gena ntendeke bwi sitani takosa muntu gwa tatendese soko simbe wakati yao yeah. Fetulina amakanisa gatu walaba asha nga siba tendeke tulina amakanisa gako zesa abantu nga tugamba moyo mtu kufa jabulo nga mizeyo na inga tetuba tendese ulira wano omugaso gwo kutendeka sitani jidamu tako zesa mtu kwa tatendese one akubuzo gena kola bichubi utamanyi chicho gendo kola chotamanyi bino biri mukanisa awali vurugu andu akolanga webagala mutegeka conference za abaweleza tebajja muzinyo mwe mutukuvu yajjo kunsomesa yeyamta muweleza nenga webagamba kuweleza balwanira obuzindalo era bagala babalabe katuti bwakwata kazindalo ngavuma ngavuma buvumirwa kubata tendekedwa eliyensi go tebaji musibye mkati sitani ayino kusimba mwensi goye aino kujja mu katonda mugwe akuyingize mu mutima ogugwo mukyafu Echo nachikolera wiki 3 bakutendeka bantendekera wiki 3 ne bantendeka byennino kola feno munsi bwogenda kubera musirikale bakutendeka muku abakutendeka bakutwala ika weweta kusinga wano mu Uganda bakutwala ika weweta ne bakozesa bintu byonna ngo bakuyigiriza okwate muntu eyo bakuyigiriza biki ekisokela dala banjigiriza signs ze bakozesa eri mu bakala ko wechizikiza zile ntoto tamulani na wavuka nga bakola zisaini ni nkwata kumutwe beku bebi fana nyi bakola zisaini nga makatono tamanyi cha kuzisa singa zitegera zino saini chezitegeza wali badito ziko zisa zitu so are you okay otuvulire ko ze maiga zile mu butabo saini zile mu butabo oja kunonya kana akatabo buli saini ne miningi yayo twajiteka mukana akatabo the seven dark years
episode 1 soka sanga ku hip soka sanga ku kobu.com busogena ku Google mutekam the 7 dark years episode 1 by Mgira Jamiru jakuboka funa akatabo sainezo jakwango okolachi ozifuna ne meaning yazo Ilola abe onyizo kwekanga nga naba nabo benyini bazikozesa naye mu butamanya so we bamalo kutendekezo saini ne bantendeka biki byengendo kola oba enichetwalira chetwalise ministry ndikatubuweleza chikatonda bwakukwasiza obuweleza obukulu stani bweyankwasa kusula makanisa mukwano gwange atulaba oli ku YouTube channel wachi aliwe subi, there is still hope. Njaga lolawe setani bwali strategic. Ngabi akola akola noku manira. Ateka yo budewe. Ateka ya manige. Kati ulira bwatende omuntu nga yagenda okusula makanisa. Bantende kusula makanisa. Ni bantende kukurumba wawiri. Zo barumba otia. Praise and worship ojirumbotia, abebi umo barumbotia, abega izo barumbotia, ekanisa netuke chisange, yari chasi nzo kusaba mchitu nrecho, ne wola, jibachi ntende kaburunji nyo. Necho kubili, nivante ndi kukurumba masomero, sitani, abakozi baba singabo na, bali mchi, baba masomero, sitani takozi sabakade. Kasowe zange miaka 5 ana sana kwagazaji ayagala mulembe mu bano ba Dr. Zakaria abote bacha mugasa abo yabavako da abote bacha mugasa abote bacha agasa kubanga ayagala emyaka emito okimanyo muvuka so tula onako kubenjirie no julia no jirokoka nato mukadde kumaze yato kujo kumatize chindo ayinzo ayino kutule nako eziwera nayo muvubuka Insonga racha ya galaba abavubuka nti kafu nayo muvubuka omu famireji omuvubuka magina chusa famireji ona chango kukuba tata we nji tata we nakiriza byakola chi byamugamba kati masomero je twagenda nganga twagala recruitment kufuna mijiji mito ati nechira masomero twaganga nya bana baba weereza yes yabana baba weereza twabalumba nga masomero Nako nsanga abasu musumba mulamba nga musumba kera kumacha najja ku church family ye najireke wakanga bana bali kati uni nenga yake de ku church tafayo yawo za chimukampereze nenga abana ino stani wabatwala stani chicha abala gusawa yo nova kanisa agena ogena jirekera agena kubali kubyokutaka so ulino kuita na abana yeche yestanda yagalira dala basumbera babuzize era abaweleza abasinga bolaba boba nwevu na yabana bali kubyawo Sanga pasta ngo abana basala bimeme ya ninga abana ba pasta. Nusanga pasta ina abana mukaga nengo oguya mu ministry abalala bonasani abawe wange ngana. Bali mu byabo. Bali mu bilala nnyo. Ate si byabo akatonda. Si byabo akatonda bali after money. Kati ebyo byonna babalumbira wa ku masomero ne ku masomero twayagalanga nnyo ki omusayi kujja mu mbuto. Manyi ku somero josanga abana abachali strongo omusayi guchali wamu osanga omwana mu myaka 3 najja mu mbuto munana. Kati guwa mkado soro chikola tofa mbuto bili nga wakuzika. Nga wakuzika, yes. Kati bebe na mbalumba wa kumasomero. Bakutendika. Aha, nchakunya. Kumasomero, kwa luma nga Scripture Union, Santa Aga ya da Scripture Union. Yo department njikunyo nyula. Uloza wache na kusana masomero gacha ina Scripture Union. Kati mizimu jikubaba na nga wejaga ya tuja tuka kupati yesomero. Kati echoku satu, bantendika kena maruwa aliro. Kola chi, kukubanga tuta. Amalwaliro. Hey. At okuto kwafe siku atachijambia mafya nyo kutema ko. Hey. Kalino kankubuliro okufo kwa dala kuri spiritual. Okuva kulubereberie Adam weyafa. Tiyafa mubiri enkolaga nayo ne Katonda sitani kasaje tukajikuba goboli dead. Oboli mufu. Oboli dead. Okay. Kati batu tumanga marwaliro marwaliro twakolagana nga nabasawo kati no kangwe mu Uganda te dwaliro talimo agent ukakasa mu dwaliro teri dwaliro talimo agent kati echo kuna chebantendeka bantendeka okusule moto kabubenje emabaka oyakake moto ka yakwatanga Jinja Road ungegwa nnyu Government ya gamba hezi moto kaka tukena kuwanga tujibaninga Chila hivyo kaba driver tebatoka nye na mutindo Tengasa tebasa na jibaninga kubanga nyini moto kaka Bebafuga government
Kakati olwalero tuwagala tumalirize. Mukwano gwaffe atulaba omulungi. Bantendese bintu bina. Omusajja tumaze okulaba nga bamutendeka. Tukomye kutendekebwa. Tuwagala kutegeerera ddala. Yatendekebwa muki era yatandika atya missioni. Bwe tukomawo tugenda kumanya missioni. Esoka unga yankafulume etendekero. Student omupya. New student yakafulume somero. Aha. Yeah. New recruit. Yeah. So mukwano gwanga mpuliriza ndaba era tuwuliriza. Twagala tumaliriza olunaku olwaleero. Na ekyogenda okukola bango twegatako ku mikutu gyaffe ogwa YouTube nga guno There's Still Hope YouTube channel ne banaffe abali ku Facebook abali ku WhatsApp waliwo abakulu abatuteekamu sente babaita ba Arch Creations abadiringamu art and design abapaintinga abakola si ekirala bannaki atujaleeta omukulu yabi tunyonnyole manyizi oluzungu lwaganira ddala naye tusobola okuwa kontakiti ye Mr. Achi naba owetaaga design yonna gwe byolaba ebweru noweegoma nogamba kino kiva mu America omwana waffe waawano ate ku sente entono osobola omusanga ku Facebook bamita Achirika oba osobola omukulira ku ssimu 07-9814-1 oba 07-7-4-10-8-5 ya kuteso no mwana wafu ne ku WhatsApp ne ku WhatsApp kwali osoko kwangu okwatagana naye tutogena atembo nokubesimu ebweru bane muntereke kibumbe wechiti atembo atemeri musisi yazisunde mumaza wanabanga chikukwata tuwagala okukoma wano muganda wangu wade ku COVID naye webalo kuja ku COVID tuja mukwata ko tiri COVID kale mukwano kwa tusinkane mukatunu kwa fwa kadako umanyire dala mission ichi ya dakao mukama akutukumire.